mwasuze mutya bannayuganda abampuliriza. Kantwala omukisa guno okubebaza mwenna abawagidde enkyukakyuka ne mulonda pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naye kyannaku manyi nti temuli bulungi, manyi muwulira ennyike ku mutima, nange kamwa koogera nabuliddwa amaanyi agalya okuva ku bintu bye nalaba ku NBS, NTV ne BTV station byonna bye ndaba ebiri e Uganda. Naye kyamukisa mulungi kasita bannayuganda balaze obutali bumativu bwabwe ne beewa mu kulonda nga mu bungi, era ekyo nnyongero kibeebaza. Mwebalire ddala, mwakoze omulimu gw'amaanyi nnyo. Ne mwawukana ku abo abalowooleza wansi w'ebigere, abawadde Museveni akalulu. Era mwebalire nnyo, mwebalire ddala buli muntu eyavuddeyo yonna gy'ali n'awa pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu akalulu. Era mwakoze omulimu gwa ttendo. I salute you all. Naye lwakuba kyesimanyi, abawadde Museveni akalulu bo bagenda kudda mu nsi eyaabwe nga bo, era ebibadde binyiga Uganda bo tebigenda kubanyiga. Oba kyenjagala okumanya, oba kati obuzibu Uganda bwe badde erina buvuddewo kubanga bawadde ey'embizzi akalulu. Abamulonze teyawangudde nkimanyi, naye okwo okulondebwa kwe era esapooti gyayongerako okubeera nga bbirako. Bwe buzibu bwe tulina. Naye nyongera okubakakasa n'okubagumya, tugenda kuyimirirawo, tulina okubanja obuwagizi bwaffe, tulina okubanja obuwagizi bwaffe. Byabakama aleke tusiriwaleko, aleke kutulirako mazzi ne munne Museveni. Simanyi sali musale, simanyi muwuuzi. Batwesonyiwe, situkyabaagala. Eggwanga lyabakoowa. Lwaki batwesibako? Lwaki mutwesibako? Manyi nti eggwanga liri mu kiyongobero ky'amaanyi, naye nsaba mugume era tugumire wamu, tulumbe tweyongere mu maaso. Kuba eno struggle twagiyingiramu nga tukimanyi bino byonna bijja kubeerawo. Kuba omusajja abbye emyaka gyonna gy'abadde ajja awa yesimbawo nga yerangirira nti ye muwanguzi, era ne ku luno twakiyingiramu tukimanyi. Kati yesaawa tusituke tubanje obuwagizi bwaffe. So situlinda nti order, simanyi order from someone. No,
omanye entamu ewulira muliro gusooka. Abantu bafudde bangi e Masaka, ekintu yakijje Kampala n'akizza Masaka kuba akimanyi kasita kitandikira e Kampala kiba kimwokya era akalira aba ajja kukawulira, ajja kukafiiringa. Kati yazze Masaka kutugumbula be Masaka. Moreover abantu nga 15 18 baafudde olunaku lw'eggulu. Kati buba buwanguzi bwa kikula ki? Pulezidenti waffe olwedde musibe. Naye nyongera okubakunga mwenna gye muli, yonna eggwanga lyonna gye muli, bannange mumire ku magulu gammwe mubanje obuwagizi bwammwe. Omuntu gwe mwawadde mumumanyi, era situgenda kufugibwa Museveni gino emyaka 5, nze tagenda kubinfugayo. Simumanyi mu bakulembeze baffe aba Uganda, manyi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Byabakama nga talina na nsonyi. TV zonna baddira obuvudde mu byalo, simanyi Sembabule, simanyi biki bye basoma, naye tebajja kukusomera bululu bwavudde mu Buganda. Tojja kuwulirako buvudde Kampala, tojja kuwulirako buvudde Wakiso, tojja kuwulira buvudde Mukono, tojja kuwulira bululu buvudde Masaka. Buli polling station bandi badde batulambulira buli polling station. Nti wano tufunyewo webuti buno, tufunyewo webuti, Museveni n'afunawo webuti buno, tufunyewo webuti, fe abanuuku Museveni n'afunawo webuti. Nekyansonyi omusajja okudda ku mitwe gyaffe n'atutuulako, anaatera tupamako bupami. Sina kutera tupamako bupami, olwedde yatupama ndowooza yapama Bannayuganda mu mitwe bonna. Tumusobola okula kintu nga kino ekitiibwa olunaku olwaleero ne mudda mu mayumba ne musirika nti bagenda tutta. Lero tutagenda kufa. Oba abafa bo si baana b'abantu. Olowooza bwe tufa abantu 10 ne tubeera nga tusevinze abantu obukadde 2. Naye ng'eggwanga literedde. Twandisituse ne twebeereramu. Kuba omusajja yagamba situka tutambule kuba bw'olemerako otuuka. Naye onaatuuka ddi ng'okyatudde ewaka? Golowooza oba olina olugendo waliwo omulala ayinza oddukutambulira nga gwe teweetambulidde. Bakama bange, kyekiseera naffe tusitule eddoboozi ng'abantu Abannayuganda, ng'olina omutima ogulumirirwa ensi ye Uganda. So n'otaleka musajja kuyinaayina ng'afuidde mu katale, kuba kati Museveni takyaswala, wabula tatuswaza na tutuswaza, wabula atuwemuza. Tuwemuse buli wamu. Bamulangidde nti awangudde, ffenna ne tutuula ne tusirika. Fine, twenyamira era ng'abantu, era ne kituluma. Negolooza kinaakuluma nga tovudde kyogerako, kiba kinaavaawo ddi?
Ivanga Abaganda bo bagamba kinanjo kyankimize. Naye ng'okyogeddeko muveeyo tubanje obuwagizi bwaffe. Ekyo nakyo tukimanye. Tugambe nti twagezaako naye tulemereddwa. Naye tugenda genda olonde osula akalulu mu bokisi. Omusajja ali mu mwaka bamusibiddeeyo tateekyusa amagye gayetoolodde awo emmundu z'emmundu ewaka waafuuse balakisi. Ffe tuli eno tutudde tulinze Bobi Wine mbu yabazza akazeeko ki nga bamusibye. Obudde buno musibe. Kati ffe nnyini abandi mujje mu buwambe bwalimu. Neera naffe tutudde twetuddeko. Kubanga kumulyamu lukwe. Naye nga sitonamulyamu lukwe. Oba tugenda ku street oba batukuba batukube batutte. Naye nga tugezezzaako kye tugezezzaako. Bagamba Katonda ayamba yeeyambye. Gwe anaakuyamba otya nga tonnatandika tonneeyamba? Tunaafuna tutya foreign assistance nga gwe totandise kukuyamba? Bwe balaba nga oyina kyotaddeko ng'oyina nabo basobola okujja ne bateeka contribution yonna. Tewali muntu agenda kuva bweru kujja tubanjiza buwagizi bwaffe wabula ffe ffennyini bannansi. Tukwesibadde bigenda mu maaso. Ennaku 2 bamaze okuyisaayo byayo bye baagala. Ajja tufuulinga nti azizzaako intaneti. Nsonga ki ezibadde zigisizaako intaneti? Mwe temulaba nga ali ku mitwe gyaffe azannyira kuli. Yatukwata obujega. Era agamba kati abeesobolera. Naye olwaleero twandibadde tuwakanya naye ekintu kyazimbye ng'agamba atusobola nti Abaganda tutya. Fine, omuntu kirungi otye. Naye ate waliwo ekisukka. Omuntu tagenda kujja akulumbe mu nnyumba yo. Akulumbe mu nnyumba yo olaba nga azze kutta. Naawe mutunuulire butunuulizi bw'ati. Kitegeeza naawe olina okwerwanako ng'omuntu. Oli n'atajja n'akukuba bukubi n'agenda. Nti olw'okuba akimanyi gwe oli munafu. Gwe bagambye omunafu ye talwanirira bibye. Omunafu talwanirira bibye. Oba ye nga ye teerwanako. Naffe kye kiseera twerwaneko. Kyekiseera twerwaneko bannange. Manyi Museveni guno mwaka tagenda kugumalako ng'atufuga. Tagenda kugumalako. Museveni mubuulira kino. Guno mwaka togumalako ng'otufuga. Naye singa n'otufuga. Kuba si gwe pulezidenti waffe. Ffe tumanyi pulezidenti ali omu e Uganda. His Excellency Bobi Wine. Kati gwe oba ogenda kufuga abo bamuwozi naye ffe si gwe otufuga ssebo. N'abo abakuwadde obululu abo abatono ab'olubatu bojja okufuga. Nze siriimu kisiraani ggwe.
ate kino nkyogera leero omuntu amanyi ng'ali wawadde Museveni akalulu, omuntu yadde Museveni akalulu okuva ku mwana gw'olina bw'oba tonnazaala nga wamuwadde akalulu, naawe alina omwana n'omuzzukulu wo, mwenna mujja kufa bubi ate mujja kufa muli banako era nga temutegeera. Muyinza n'okutandika okuzaala ebinkekenke ebingiringiri bisiraani mmwe buli yadde Museveni akalulu. Mwe mulidde mu Uganda olukwe mugitunze. Gwe oba omanyi ku mutima gwo nti wadde Museveni akalulu, nze mundaba, nze Mudasiru Ssanga. Gwe owulirira ennya Mudasiru Ssanga ng'omanyi wawa Museveni akalulu, tombuuza. Kuba okumbuuzaako tekulina kye kunnyongerako, tombuuzanga ne basalamu tompanga. Ne oba oli mu kontakiti zange wejja eyo, kuba sikumanyi nti wakamuwadde, wejja eyo mbulookinga. Mutusibyeko olunabe lw'omusajja. Naye nga lwaki busente butono nnyo, ne gwe bali nga tebalina kye bali bamuwadde, naye olw'okuba nti entegeera ye yamunguuba, naye naakulaga nti asupportinga Museveni. Audhu billahi minash shaitani rajim. Ne Allah tutaaseeko Ibulisi eyo Ibulisi ya ku nsi n'ebisajja bye byonna byabakama. Ayi Mukama Katonda wange, tutaaseeko ekisiraani gwe wakireeta naye kituggirewo before 2022. Kubanga nze mmanyi tekijja kunfugayo guno mwaka bwe kimalako guno omwaka nga kibafuga, nze siriimu nga kibafuga, okujja tekijja kunfuga. Bobi Wine is my president. Ninga lwaki kitukoza akajiri? N'abantu bolaba nga balina amagezi ne batula ne basirika, nga babeefuda batalaba ki kigenda mu ggwanga. Bantu bameka abafudde? Bantu bameka bali mu kufa? Bantu bameka abavundidde mu makomera? Naye naawe n'ositusa ebinnyo n'ogenda n'otiikinga Museveni. Oba n'omutiiki nga abamu tebamanyi na kusoma, n'ateekako ekinkumu, naye ng'awa Museveni naye akalulu. N'otunulira nze ntuwe Kyazanga, sijja kulekayo kwogera wa gye nva. Kyazanga naye tuwe Kyazanga basiru nnyo, basiru. MP muwadde wa NRM MP muwadde NRM.
Shanjewa tike olaba MP mwade wa NRM kati njagala mumbuulire meya NRM okuva ku kifo ekisooka chairman LC1 NRM chairman LC2 NRM simanyi meya ebyo bibya LC3 NRM MP NRM which means mwawadde gumu 7 nenga obusiru mwamutalina mazzi malungi temulina masanyalaze town council alimo okubunya amasanyalaze mwagala bamale baletera Chis TV kinene bakibateerawo mu trading center mweje muyita town council batandiko basomesa ebibi eriale mu byekoze kirungi kikyekoze okujjako okusiba abasiraamu okujjako okusiba abaganda bafe abasiraamu bakitaffe ne muswaza bantu mmwe buli muntu yenna yeetabye mu kulonda Museveni nga musiraamu ojja kisasulira in advance you will pay for it nze mbabuulira muli bali bankwe isiraani mmwe situganye yabya akalulu naye nze ngamba mmwe nammwe abaafuddeyo abatono ne bakamuwa mbakakasa mwenna muli mbizi aye mugenda kunkola ki gasiya buloolo yono maze nakumeka sirya mere tegenda lwafugabbi omusajja lyatutaddeko naye omuntu omukulu alya n'emmere eyo kya n'otasobola kulaba kale batubbye situganye naye muveeyo mu demandinge wini yammwe yo wini weeri ensi yonna egimanyi bwe mutabanje wini ani agenda okuvaayo abo abangize ebyammwe buli munnayuganda aliyo ng'omanyi walonze Bobby situkubanje buli munnayuganda aliyo ng'omanyi walonze Bobby Museveni tumubala kuwa pulezidenti waffe ye Bobby Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe kiruma kimulume yowo naffe kitunyiga ku mitima okumala obudde bwaffe ne tugenda ne tulonda omuntu ate ne balangirira mulala kituluma naye nze mbakakasa Museveni si ye pulezidenti wa Uganda Bobby Wine ye pulezidenti waffe Museveni atumazeeko buli kamu eddembe teririiwo kuba abantu bafa essente tezirimu mu ggwanga azibba nga ye yekka ne famire ye kati njagala gwe yavuddeyo wa Museveni akalulu
kikyomufunyeemu njagala ku faamu zaalina oba ente 100 bimeka byalina oba 100 oba mmeka ogambe nga oyinza n'okuba tomanyi na faamu emu ku zo webiri naye nga gy'oli naawe oyagala Museveni era nga wasituse n'ogenda n'omuwa akalulu nolwaki mutuwemula bwe mutyo kambuuze mwaba muwa akalulu mumulonda lwakuba nti nno munyarwanda era nga nammwe muli banyarwanda nga mutwekwe bannange naye tusabire Uganda yaffe tusaba Allah asaasire buli muntu yenna yatuusiddwako obulabe asaasire abo bonna abaafudde ku lw'omufuzi ku lw'omusajja oyo omusibira mu bbwa era abantu baafudde ku abo abamulonze abamulaga nti bamwagala kati no kino kankiba buli muntu afudde gwe omuntu yakutte peeni n'otikinga Museveni naawe kirinamu omukono era naawe oli omu ku basiba abantu kubanga osapootinga byakola kitegeere omuntu abeerawo ng'ateekamu ssente okugjawo ekirungi ekitegeeza nti naawe okirinamu omukono kubanga oba olina contribution gy'oteekako osapootinga ekitta abantu ekiri mu Uganda which means naawe obalirwa omu ku abo abali mu kutta abantu naye nga nsaba Allah abeere nga ataasa eggwanga lyaffe kuba liri mu buzibu era tuli mu buzibu ataase baganda baffe bamaama baffe bataata baffe bakojja bajjajja bonna abatannafuna buzibu basobole okubeera nga bawona ekibambulira kino ekigenda okujja mu maaso nsaba Allah abeere nga asaasira eggwanga lyaffe naye nga tuli bubi musabire nnyo eggwanga lyaffe naye basheeyi temusobola kwekunganya ne musobera omusajja kunuutu mwaba tusinga kumanya kuba bamasheeyi mwenna abali mu ggwanga ne mwekunganya nti nno mugenda mukusabira omusajja oyo simanyi nti oba katonda asobola okubulwamu edduwa gyawuliramu mu basheeyi 50 temusobola kubulamu dduwa katonda gyayanukula ffe situganye tuli bakozi ba bibi era tusaba Allah atuluŋŋamye naye ate kati tubamanyi temuli bakozi ba bibi ne muba mulinamu obubi bwammwe obutonotono naye kyogamba katonda tasobola kuyanukula dduwa zammwe mu basheeyi 50 oba 100 betulina mu Uganda tebasobola kuvaayo sheeyi omu kuba ffe Qur'ani eweeri naye Qur'ani esobola kumala buli kimu naye namwe mutudde temutune kyemutuyambye namwe mutudde temuna kyemutuyambye essajja bamutusomera kunuutu mukisomere kunuutu ekyo nakyo kiveewo tukimale tumanyi nti ekyo kinene kyawanga kigenze lwaki namwe mutusibako ekisajja bannange kambasiibule tusaba Allah abakuume atakuumira mpeera mweraba